Bano no banansa na ganda tuzeyo. Eribo ya wange Senyonjo. Mama Shirati. Yojobo ntute Shirati wange. Abatuze bagate bagenda poa. Kuchachi. Police waderese iriani. Ngeyagala bago ba bago bajja uchifuba bago gombola ne mutenti webali ebaga matebagenda poa kubetta kaliyabwe bagula gule era abasinga bagama nti fe wano okufana obutanyagwa tetugenda kuseguka nadaba kulidde mu myaka ngoyo omuchatu gwolaba abachatu n'abasakulu bagamba nti bambi fe bya five ne bya fe ebanga ne tubadde ku nseri singa tulimaze wano kakati gobo gama tutuveyo saa zino tetulina na kitundu kirabo tuyinza kuwangalira era beyongera kuzimba weema weema nawe kintu kirala nnyo nabo weema weema yetendi eyo bazimba weema katumala okula ku batuuze bano ndoze era wenye nafe tugenda okwebuliza buliza tuddo oluvanyuma mu paati eyokubiringa tetunaba kumanya ani ali mabega ye ekitu kino ekitusomosa kuba kiri emirundi ebiri lwokuna last week batukwata wano batutwala ku jinja ne mausi ne batusuza eri ku nane jinja road era ne batunonyereza omusango nga tebalina musango ne batujjayo ne tukomawo ijo ne bakomawo ate ne bayolawo buli aliwo kadi we batambula kugenda ne balaba obamawulire nga bavaawo eri bajeno ne baleka abantu bano ku makubo awo ne batadde ku pingo nabe babadde nga tebabatadde ku pingo nane baba leka wao senga twali bazibo musango mutufu okirizibwa kukwata omusibate nomuleka kukubo nzinsaba bwenkanya kunsasula nzikiriza nvwewo naye nsaba kunsasula ekibanja kyange nga bwe mukiraba era ekibanja kyange mukiraba uli buli kibala kyonna kwekiri ngaate byonna nasimba bisimbe mu lutobazi oyinza okusimba omuwafu nga twasenga ne tutuukirira kyamaani ne tutuukirira buli akakiiko kemirembe wano ne tusenga bulungi wano naye bwe tukera ku makya nga bulwadda omusajja akozesa poliisi okujja otugobawo wano mu poloti zaffe ze twagula ate nga tunoonya bwenkanya kati ye bulwadda gavumenti emusasula oba nedda nazaala abaana basatu bokka omuwala omu abalenzi bali babiri buli omu alina amakage buli omu yeetakulira nange mbadde neetakulira nga sirina gwe mbonyaabonya ne lwaki kati tuka okubonaabona bwenti bazze n'amajambya baasooka ddayiri eri okutema atema eri ne bajja nga batema wane batugamba bannange buno tetubyagalawo tetubyagalawo muveewo mugende eri waggulu kati waggulu gyatusindika wali waggulu gyatusindika weewaffe we twali